Mutabani wa Chameleone wuuno eno munnange ali mu kulaajana era ku sayidi y'emu omuyimbi munnange Dr. Jose Chameleone abadde munnange ennaku eziwera ate wali e Nakasero. Kakati no wuuno munnange ate bamututte, ate nga omuyimbi King Saha wuuno avuddeyo munnange ate alina obubaka munnange ate wali nga tuyingira ennaku enkulu oba olunaku olwa Christmas. Kakati ngenda kubeera nga ate nga nkutuusaako munnange, ngenda kubeera nga munange nga nkutandisa ne Dr. Jose Chameleone. Omwana omulenzi ono jjukira nti no amaze munange ennaku eziwera wali ate mu ddwaliro e Nakasero. Abadde nga munnange nga bamuggyeyo wali ate Nakasero okubeera nga bali mu kumwolekeza ate wali emitala eh, w'amayanja mu Amerika okufuna ate obujjanjabi obusingawo, era nga bw'olaba n'ebyo ebifaananyi ebitwedize ennyo ate wali ku mikutu egy'enjawulo. Bwekityo bwe kitambudde esayidi eyo. Kakati ku sayidi y'emu waliwo obubaka obuli mu Getting Viral, muyite Abba Marcus avuddeyo munnange avuddeyo munnange n'ategeeza wali bwe yakola kali akatambi akagetinga vayiro bye yayogera munnange nga bwe byatambula mu maaso. Kakati ennaku zino mbunno Abba Marcus mbunno nawakubira ddaddi we takyakwata ssimu, amusindikira mesegi taddamu. Muganda wange gwe alaba Jamina Tuyugi naye nga kyekyo era nga bw'olaba munnange ate ku bubaka obwo obubadde bugetinga nnyo wali ate vairo. Kakati esayidi eyo nga nvuddeyo munnange kankutegeezeko wali omuyimbi King Saha wuuno munnange alina obubaka nga tuyingira munnange oba nga tusemberedde munnange ate olunaku olwa Christmas. Kakati no wuuno alina obubaka, jjukira nti nno akatambi kano katwedize nnyo ate wali ku mukutu ogwa TikTok. Kakati obubaka buno buubuno nno munnange kansooke mbukuwe katono nnyo ate mmale nkomewo. Temulwayo mu kyalo abagenda okulya ennaku enkulu mu byalo n'okwongera okubaagaliza omwaka omujja omulungi. Tukuume obulamu akabanga akasigaddeyo. Abavubuka kondomu tekuva ku gaadi, nkimanyi mucakala nnyo, teri munnammwe ajja bibagambira okuggyako nze muvubuka munnammwe, ate teri ajja bagaana kucakala, buli omu obulamu bwa bulinako garanti ebulya, naye mutuyambe ffe ababaagala mubutuliire bulungi. Tolya bulamu n'obumalawo, nze akwagala nkulabe ng'ate obumalawo lyanga nange wonterekerawo, nze akwagala funa ekipiira kyo mugiramu obuntu busatu, nze mba manyi nti egyo gyemyezi gyemeka, okendeeza omululu nti omalawo paketi ekiro kimu. Bwekityo munnange ate bwe kitambudde, ngenda kubeera nga nkomawo ate ne zi update endala mu maaso eyo bwekiti.